Ate ye mwatu omukulu Bobi Wine ayambalidde Deputy Speaker owa Parliament amanyiddwa nga ate Thomas Tayebwa. Omukulu ono fenna twalabye ensasage eyabadde mu Parliament ya zaake bwe yamulemesezza okuyisaawo ate ensonga ey'ekiwamba abantu ekutte wansi ne waggulu mu ggwanga erya Uganda. Naye kino zaake ye tekyamulobedde kuyisaawo ebyo ate Speaker n'ateekawo embeera to an extent nti ate zaake bamusindise mu kyebayita disciplinary committee. Na ye bibyo nanga bigenda maso omukulu Bobi Wine ngali wali ku kitebe ekya nupu yavuddeyo mbukambwe obwe kitalo ate nayambalira Tayebwa n'agamba nti mwatu ate tetuina kwewuunya nnyo nsonga za mukulu ono Thomas Tayebwa n'amujjukiza nti nga 28 omwezi ogwa Agusto 2022 Tayebwa yakwatibwa katambi ng'ate mwatu atukyalingo baatulugunya omukozi omu owa umeme oluvannyuma lw'omukozi oyo umeme okumukwata lubona ngati mwatu abba amasanyalaze ne Bobi Wine agamba nti kale n'otunuulira omuntu ng'oyo bingi byamuwandikibwako ate nsi emulaba navayo n'agamba nti kale neweewuunya omuntu ng'oyo n'agamba nti gwe tukusaasidde n'okusaasira Tayebwa kubanga tomanyi ki ky'okola weefuula nti oyina obuyinza essaawa zino neweefuula nti oyina amaanyi era n'oyambala ekyo kikoloniyo wiigi oba ogwo guviiri gwe bassa ku mutwe ogw'ekisirusiru n'olowooza nti oli wa kabi. N'agamba naye twanjagala okugamba ekintu kino nti ensi yonna ekulaba n'ebyafaayo bijja kukwata ng'ate mwatu bwe weeyisa. N'agamba nti osobola okutereera n'oba ng'ate mwatu okolera abantu okusinga okwefuula nti ate mwatu eyo entebe gy'olimu otuuse. Ye mukulu Bobi Wine ng'ayambalira ate omukulu Deputy Speaker Thomas Tayebwa ku ebyo bye yakoze naddala omukulu zaake okumulemesa okwogera ku kiwamba abantu ate mwatu ekikutte wansi ne waggulu mu ggwanga erya Uganda. PROJOURN Media.